Ng'abavubuka bangi bakyanoonya emirimu, ekitongole ekivunaanyizibwa ku kibuga nga kiyita mu nkola ya iServe kitikidde abavubuka 40 nga bano babanguddwa mu bitongole ebyenjawulo mu KCCA okusobola okufuna emirimu. Ebitongole abavubuka bano mwe babanguddwa mwe muli ekitongole ekivunaanyizibwa ku misolo, ebyenjigiriza n'ebyobulamu n'ebirala. Nankulu w'ekibuga Jennifer Musisi ategeezezza nti abavubuka bano bayambye mu kukendeeza emirimu emingi egibadde mu KCCA wadde nga ekitongole tekigenda kusobola kubasigaza bonna. Batuyambye okukola emirimu egyandyetaagisiza abakozi abangi naye nga tetubalina ne baba nti batwanguyizzaako tusobodde okufulumya ebyapa bingi nnyo katugambe mu ofiisi y'ebyamataka bye tutandibadde nga tufulumya ng'abaana bano tebabaddeewo era nga bijja tuyamba n'okuŋŋaanya omusolo ogweyongeddeko nga tukuŋŋaanya mu mataka ago oba n'ebizimbe ebiri ku mataka ago. Mu kiseera akubiriza ab'ebitongole ebigaba emirimu okuwa abavubuka bano emirimu kubanga babanguddwa ekyenkomeredde nga kw'otadde abamu okusobola okwetonderawo emirimu gyabwe. Kumpi 100 abaakaganyibwamu mu eno puroguramu ya iServe naye ng'ate mu tterekero lyaffe ebintu ebikwatagana ku baana n'abakozi tulina abaana 10 betuba nti tusobola okukwataganya n'abakozi b'emirimu. So bangi nnyo bafunye emirimu era abalala bafuusa abeekozesa nga tebeetaaga kubakozesa. Ate bo abayizi basiimye ekitongole kya KCCA okubabangula n'okubayamba okukuguka. Mweno ekuwa chance nekuteeka ku mulimu n'obeerera ddala ng'omukozi wa KCCA naye nga mu ekyo oyigamu embeera y'okkola. For example, empisa oba ethics ku mulimu oba enkolagana y'abantu bintu bingi by'oyinaga mu programu eno kubanga obeerera ddala nga omukozi wa KCCA. Nze najja tebali amanyi naye jangu wane eno chance ejja kujja ba ojuzeemu form ofune tuleme kujerega opportunities zonna kubanga olumwe tuba ku office njagana bwenva ku university omwana agamba njagana tule mu katebe nga keetooloola njagana bampe milioni 2 naye ebyo byonna bijja kujja oba olina omuntu gwewegomba sooka otulire emyaka gye. Guno omulundi gwakubiri ng'ekitongole kya KCCA ekitikira abavubuka ababanguddwa nga kati abavubuka abawerako be bakafuna emirimu. Grace Nantale Kakooza, Kingdom TV amalindirire. This is Kingdom TV.